Kale, nze waso Emmanuel, muli mutya mikono gyaffe abantu gobelera nsubira muli bulungi. Mwe bali kubeerayo obulamu buli mutya. Viva Organic Access Building, Lubaga Road, Doctor. Gende omusawo, obulamu bwe bugagga, wali ku access ku Sojovaro Building. Access Building, okuli na Sojovaro. Enamba simye Doctor yebeera makati, ereleke ekigambo Viva Organic. Bumunonye, kubulade buno obukuluma. Pressure ulcer scar n'ebisigadde, Doctor oyo. Ate abanoonya emirimu e Bulaaya, ewere eggwanga, Bahrain, Kuwait, Saudi, na wasigadde. Ba McDonald boys betaaga bakola McDonald restaurant. Waso Emma Global Consults, Erika Wempi, ojja kujonda bi. Emirimu gifune. Ne passport, ojja kuyambako gifune, nga tebakufeze. Enamba yange yeri wali mu nsonda, eriko waso Emma. Kakati, enako zizi ise, bili sato mamega, tuwade kusonga za pretty sise. Nagane mchalira, ni mfuna her side of the story. Chalo ya badia gumi dogena nga, ateke kila kaba ntu business, zenja ondele wakupa chiyo. Ya ulfa njima, wafu deyo emunyo minji, okuli mchalira complain zeti ya mwanja mbiki yonjezili mwana mutano. Biata hatu ukiriza. Her side of the story mwaji ulida, nayo nakuluwa lero, nino msaji ya badamu idivya. Ngai mkulu PTA, sanyo sokura wa? Hei, sanyo sokura wa nyo nangisewa. Uliyo cha PTA? Defaini, nyo. Olivu lonje? Ya. Uja kuongeza kumanyi katono? Okay. Awasenga mumanyinga social activist. Ya, political activist. Social activist, political activist. Odu, chichicho focusinga kecho? For those who don't understand you clearly. Social activist, tuogela mostly on the things. Ebinyigiriza abantu awo tufokasinga nnyo awo ne tubitangaza eggwanga ebintu ebinyigiriza nnyo abantu mostly mu community awo mba social activist kati political activist mba nkwata ebintu nebimulisa mu bantu nga government enyigiriza nnyo abantu okay mistakes ezo nozinazilambula mba nziteka mu bantu ne bazitegeera okay yeah okuyisa mu flashback dakika second nga 15 Wegomera baita mu ya pretty Cissy. Ne nsonga zera tubulira koko. Tukomye we uwo. Yesebo. PTA. Pretty Cissy omwagazaki. Pretty Cissy sina buzibu naye. I don't have any problem with her. Obuzibu buliwo. Just aina emirimu tanaba jitukiriza. Bamwe emirimu. Naye tyajitukiriza bulungi. Otherwise sina buzibu obulala bonna naye apart from only business ovayo ngani okutuka okumulumba yes anyway samulumba engeri je nina that following on Facebook yes. Nawe nkugambye I'm a social activist. Yeah abantu bantu okirira okwese doboze lyange okubayambako so bachala banji nyo bali basindikira pretty Cissy Sente abagulira business naye pretty Cissy abamu abasinga tiyatukiriza so nafuna bachala nga 10 miliyoni 5 miliyoni 10 miliyoni 9 bosa abayamba naye 1 miliyoni 5 video yeno je trending eyo mchala claiming miliyoni ngana munya agamba yazikuwa mukoze emirimu. What was it? Amazima kya gabaddewo. Ekituufu kiri nti. Yes. Kuba bino bikikulu nnyo okutegeeza public not happened. Yeah, nali neŋŋaanya amawulire nze ema sijja kulimba bangi abankubira. Siri like oba nti muntu yeeraga oba ndi waakabi nedda. Yes. Naye mbako n'abantu bange abambuulira nagamba nedda kino sikibi naye kino kyo kyampaliriza nzije mu kamera. Akitwale atakyagala akireke yes. Kubanga nze amazima batugamba gali kufuula ow'eddembe sente ezo kyalo yazisindika zonna nga bazogera yes ana munya si ana mutano nga abalala we boogera cause propaganda mungi kati bambi tukola tunoonya rumu tunoonya biki prosesi yonna tukuba amasa byonna omuntu oyo mukyalo yatuuka atugamba sige na mume sholinga nemu era sagala yes tusigaze ekitiibwa kye yes mukyalo oyo yanga obira bebitambula tukola twatambula bulungi ddala okay era bino byonna byolaba ndi mukubyewuunya waje bivudde yes kati nkolera omuntu oyo
Ne tukwatagana business ne nja uploading sija yita wala kubanga kamera. Obudde. Ne nja uploading on media. Mhm. Tuba ku live. Yes. Omuntu oyo nakwata n'ekiraba nakituwera ku live emitwala a. Kaya ndi wa business. Yes, ekiraga nti yali musanyufu. Nyo nga okiwulira. Kye twakola.